Abakozi ba kampuni ya Uganda Cranes Limited bafukanyiza ebyemizannyo eby'enjawulo omwabadde emisinde, okudduka ne gi wamu n'omupiira nga byonna byabadde ku kisaawe Kajjansi. Bafukanyiza mu bitongole bitaano ekya drying, machine, yandi, maintenance ne cleaning mu mupiira. Aba drying bameza aba machine ku golo biri ku bwereere. Kamisona ebyemizannyo Ministry ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Samuel Odongo yakiikiridde Minisita omubeezi w'ebyemizannyo Honorable Charles Bakabulindi. Ab'ekitongole kya drying bamaliriza nga beetisse empaka ez'omwaka guno. She was once a board member in Uganda Cranes. When I bid our ekitongole kyali tekinatandika kukola bulungi. By the time she left, things were not moving on very well. Naye nina ekisanyuze emyaka gino omwaka oguwedde na guno okukola bulungi. But I'm so glad that within the last 2 years things are moving on very well. This year's arrangement has gone a notch higher. Ntino etekateka y'omwaka guno ebadde ya mulembe gyo nini. I'd like to thank the organizers, people like Issa Mdemukisa and his group.